Profesa bamuleeta afune ekifaananyi n'omulabirizi. Essimu empya ebanyiizizza. Ate abo bagamba bagala kyabwe kyanjawulo. As we dedicate you to go and serve in your respective capacities, may you go and serve in the peace of the Lord. And we pray that let the peace of the Lord prevail in Muza High School as you do ministry unto your fellow students. And we pray that we pray, may you widen the Holy Ghost heaven and shower you leaders with your blessings. The blessing of God the Father, the Son, and the Holy Spirit be unto you, to the entire school, in the name of God the Father. Essimu empya ebanyiizizza. Ate abo bagamba bagala kyabwe kyanjawulo. Olw'olunaku olwaleero lwatukoledde Katonda ono mutendereza kuba ebintu bingi byenkoze nga neesigama ku Katonda, era mbadde n'okuyaayaana ebbanga lyonna nga kye kimu ku birooto kye mbadde nakyo eky'okufuna bbaasi egenda okutambuza abaana baffe abamuzza high school. Katonda yatubedde ne tusobola okutoolako ssente ezibaddewo ekitundutundu ne tusasula bbaasi eyo, era nga n'ezisigadde tumanyi nga Katonda tuli wamu naye era tujja kusobola okusasula ssente ezisigaddeyo. Tuleese bbaasi eno giwonga mu mikono gya Katonda olw'okubeera ng'ebintu byange byonna mbiyisa mu Katonda. Abalala batwala ne basaddaaka ne basala embuzi ne bakola ki, naye ebyo byonna tebikola bya bwereere. Ekituufu olina kudda eri Katonda, gwe ky'oba okkiririzaamu Katonda abeera mabega we. Nze emirundi gyonna nzikiriza mu Katonda, era y'ensonga lwaki nzize ku lutikko wano ne mpaayo ekimu eky'ekkumi, ne ndeeta fuso ey'omusenyu, ne ndeeta seminti ensawo 50 nga saddaaka. Nzibye nsaddaaseeyo kubanga mu kiseera kino omulabirizi waffe ow'obulabirizi bw'e Mukono ali mu kuzimba, ng'ebyo ebimu bye nnina okuteekayo mbiweeyo nga saddaaka, nsaddaasa eri Katonda kuba Yesu yatufiirira okusaddaaka kwaggwa. Baasi yaffe eno njagala okukakasa abazadde n'eggwanga lyonna nti tugenda kutambuza bulungi abaana baabwe. Tugenda kuba nga tufuna ba driver nga tubasunsudde, okusunsulira ddala okulabika nga tufuna driver atuukana n'omutindo ajja okutambuza abaana. Tetwetaaga bazadde emmeeme yaabwe kulya nga abaana batambudde emitima gibeewanike. Ekyo tekijja kubaawo ku Muzza High School. Tugenda kuba tulonda driver omulungi ate nga ayise mu kasengejja, si mu kiseera kino nti twamaze okusalawo, wabula tugenda kuba n'obudde obutuufu kuba bbaasi tulina mpya, amateeka gonna tugenda gagoberera, amateeka ga gavumenti. Ffe twabadde n'omukisa nti gavumenti eno egenda okuyisa langi gye yeetaaga, ffe nga langi twagitaddeko dda. Njagala okwebaza Bisopu wa Mukono olw'akadde k'atuwadde n'asabira bbaasi yaffe, ne neebaza abaana, omukulu w'essomero, ba board members, ne neebaza. Ate abo bagamba bagala kyabwe kyanjawulo.